Tukwanirizaako mukutu gwaffe guno ogwa lifestyle. Buli lw'ondaba nga nnyingiddewo ku program mba nina ekipya kye nkwanjulira era nga kye nkwanjulira ye ke katundu kaffe oba yo program yaffe ey'omukwano gayite amapenzi. Becky Brisson Nakibuuka Omuliga ge mannya. Oyinza okunnyongerako eri amapenzi. Lwaki? Ebintu bino nnyinza okuba nga nina bwe mbitegeera. Oboolyawo ng'entegeera gye mbitegeera y'abakugu nga nsufu. Olunaku olwaleero nina ensonga ze njagala okwogerako wano ku mukutu gwaffe. Nayinza okukwebaza abantu ababeerako abasubscribinga ku mukutu gwaffe ogwo, abalikinga. Tubeebaza mwebala okuba nga mwekuumira ku lifestyle. Tugenda kwogera ku nsonga ezimu ezikwatagana ku mukwano era ng'ensonga ezimu ze njagala okwogerako z'abakyala. Omukyala oyinza okubeerawo nga weebuuza nti lwaki omwami wange bw'atuuka oba mu nsonga ziri alwawo okuba nga ayimirira oba nga asituka. Ensonga ezimu eziyinza okuleeta ekyo ze nnyinza okugamba nti abakyala tetwetegekera baami baffe tutya. Olina okuba nga wateeseteese okuva ku ssaawa nga 11 oba 10 nti omwami anadda. Otya nti bw'atuuka tandika okulowooza nti bw'atuuka ŋŋenda kukola ntya, ŋŋenda kukola ki, ŋŋenda kumwaniriza na bigambo ki. Waliwo ebintu ebiyinza okussa omuntu mu mbeera, okugeza omwami akomyewo azze n'akaveera mutikkule, oyinza okumwaniriza awo ku mulyango. Bannange ekintu kwaniriza tekitegeeza nti kulikayo ssebo. Abaana balina obukodyo. Oli ayinza otuuka ku mulyango ng'akomyewo n'amwaniriza ne kakiisi n'omala okamukuba n'omugamba nti mukulu oba mwami wange kulikayo. Oba omaze okumuteekateeka mu nsonga ziri. Abamu bagamba nti owange anninda mu kisenge gye kiggweera naye wano mu ddiiro oba ku tebo twasigalira biraba mu kamera tubyegombera awo. Bw'oba tomuteeseteese ddala ng'omwaniriza azze ne stress. Abasajja b'ebiseera ebisinga baba ne stress mu offices zaabwe eyo, naye atuuke okimuyingizeemu si mu ngeri ya bigambo. Eri abakyala bannange mulekeraawo okusabiriza n'emimwa. Oyinza osaba n'ebikolwa. Ebiseera ebisinga eriyo abaami nga bw'osabiriza n'emimwa nga ye embeera tagiyingira, so ng'ate bw'otandika ekikolwa ekimu atandika okutebeeza nti ononno mukyala wange alabika kaakati yessaawa oba yeetaaga. Muteeke mu mbeera eyo agenda otuuka. Kale ne bwe kiba tekiggwereddeewoawo mu ddiiro mu mbeera eyo nga tekiggwereddeewo eri kiba kijja kumwanguyira. Akomyewo nkuzaayo wali emabega, akomyewo omaze omwaniriza ne kakiisi bulungi nnyo, atudde mu ntebe oleesa akatunda. Bannange ebintu bye mwakolanga mu mukwano ogwasooka temubirekeraawo, tobivaako. Genda nabyo mu maaso. Bw'abanga akomyewo omaze omuwa akatundako bulungi akusange nga togenda bugenzi kunaaba. Tobeeranga akasuku ke wabadde nako emisana ke wakoze nako k'olina k'okyajjudde okajjuza okukwega kakuliko. Singa teebereza singa ayingira n'omukuba ekyo ekisu olowooza amaanyi anaagafuna naye kajja akusange. Ne bw'oba nga tolina kawoowo nga wanaabye bulungi nnyo otukula otaddemu n'obugoye bwaffe buli, kale bw'oba olina abaana ne bw'oyambala nga bibikka amaviivi oba nga tebibikka naye bw'oba olina abaana mu ngeri yo olina bw'osobola okikola mu ngeri yo oba omanyi ofukosa omwami w'okyayagala. Okugeza liyo abaami nga yayagala kusange ng'akagoye kakutte bulungi kayiekyo ekimusanyusa. Muteeketeeke bw'otyo nti omaze okwambala onaabye bulungi nnyo akomyewo omwaniriza omuwadde ku mmere. Mubuuzeeko ssaawa eyo oyinza obutamubuuza biki ebibaddewo emisana. Lwaki? Omujjukiza muleke asooke yeerabire biri nti bwe munaatuuka mu mbeera eyingidde mu kisenge ojja kumwerabiza, ajja kuba akyalimu eyo mu muudu ezo. Bw'anaatuuka mu kisenge akazannyo nga kagenze mu maaso bwe kanaggwa kale nga mumuddemu awo tulo nga tetumututte bw'oba omubuliza ebyo nti munango olunaku leero lubadde lutya era ajja gamba
olunaku terwadde lulungi nagamu naye wali ayinza otya olunaku soko mpe nemmere kwekamba olowooza nti akambuwalira naye nga takambuwalira stress eri gy'alina yeekola ki yeemuviiriddeko obaoliawo okwogera bw'atyo okwo nno kubadde kuteekateeka mbeera eri nga toteeseteese na mimwa kuteekateeka mwami wo kumuyingiza mu mbeera tuli ku mukutu gwaffe ogwa lifestyle tuba mu nsonga zaffe za wano naye Becky Brisson Nakibuuka Omuliga bw'olaba nnyingiddewo gaba mapensi ku lifestyle tovaawo mweyongere okuba nga mutulaba.